Mukwano Noreen, kino kye kibanda kyo nga okiraba bujju. Amanda gago mwe gali bannange mutusonyiwe kirimu no n'amasannyalaze mukwano Noreen. Kyetwagala bannange Noreen mutusonyiwe ko ba mikwano emmotoka yazze kiro bannange twebase nnyo. Mbutuufu twebase. Ne twerabira emmotoka nejja. Abasobodde ne bagatambuza bambi tebasobodde gakwatawo video ba live. Naye kati njagadde nzije nkikwate mukwano Noreen kino kye kibanda kyo we kiri n'omukyala akukolera waali wano okitegeera mukwano Noreen kyatandise dokola ndoozo olaba bapimye dda gago mbuveera mukyala yatandise dokola yali biza akukolera naye nga kye kino ekibanda kyo mukwano Noreen bambi mwebale kutuguminkiriza mwebale kutuwuliriza babujjo mutusonyiwe olw'ebyabaddewo munnange twebase nnyo emmotoka yatuuse okujja nga teri awulira bannange emirimu gyammwe era gye gitukooya babbujju naye nga Noreen kino kye kibanda ky'omukwano kyatandise okukola leero ennaku z'omwezi leero kkumi ogw'ekkumi mukwano kino kye kibanda kyo Noreen ndoze emmaali ogiraba mweri kyatandise okukola bujju mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale tugumiikiriza mwebale kutuwa mirimu bannange ba mikwano mwebalire ddala mwebale kutwagala naffe tubaagala batutegeera tubategeera bannange naye nga Noreen kye kino ekibanda ky'omukwano nga w'okiraba emmaali yiiyo mweri tweyanziza nnyo mukwano tweyanzeege ndowooza okiraba nayiga eno maali yo yonna kye kino ekibanda kyo kyolaba wano kyekyo kyemamoozi kyateekamu abaana abaana baba bagateekako moozi webali wa bulayani bonna emaali yonna yiyo ya maali yonna yiyo yiyo bagiteekayo mu bungi yonna nayiga naye nga kyekyo ekibanda ky'omunnange kino ekibanda kyo mali tuyimiddewo kiro wadala tusupplyinga ebibanda byonna naye nga kyekino ekibanda kyo maali yo yeyo yonna yonna fuuza abaana obalaba naye nga kyekino ekibanda kyo kyekino maali yo yeyo maali yo yeyo abaana obalaba banda bagataddeyo omwana n'agikasukayo banna bamikwano kyekino ekibanda kya Doreen nakakandi Doreen kyekino ekibanda kye ze zino pieces ze tubadde tutaddewo then endala zirikyali awo ku mmotoka tunoonya we tukyukira era akafo era nga bw'okalaba bwe kali n'ekibanda okiraba kyonna nga bwe kifaanana lwakuba nti tuzze kiro era n'ekitundu okiraba kyonna nga bwe kiri kirabika okubaawo bakasitoma abalungi era nga tukyatikkula tuli wano